Please take your seats, ladies and gentlemen. The quote of the day today, for me, the quote of the day. And my brother Norbert, I want you to print this on a t-shirt for me. The quote of the day for me is, if you don't care about the politics of your country, then you is a fool. Norbert, njagala nkoleyo t-shirt eyo nange nyome. If you don't care about the politics of your country, you is a fool. Dash Dr. Kizza Besigye. Thank you very much. Bw'oba tofaayo ku bukulembeze bwa lyo nga tebikwatako, nga tofaayo ngeri gy'okulemberwamu, nga tofaayo oba waliwo amadwaliro oba tewali, nga tofaayo misolo gy'osasula kyegikola, then oli mugwagwa. Thank you very much, Dr. Kizza Besigye. Mukimanye nti okununula eggwanga kitukakatako abaana ba Uganda fena, era gwe bw'otunuulira ensi yo n'osiriikireyo oliddemu ensi olukwe, n'abo abakulwanirako gwe n'osiriikira gy'oli obeera obasaddase. Ono omusajja tumuta buti naye nga twakuŋŋanye. To this ebigambo by'owulidde bya Robert Kyagulanyi Ssentamu yabigamba ensi n'enkuyanja y'abantu eyali yeetooloddewo olunaku lwe baggulawo ekitebe ky'ekibiina ekya NUP e Makerere Kavule. Lwe bakiggulawo, Dr. Kizza Besigye yaliwo, omukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga Nsamba yali akyali ku NUP, Lord Mayor Erias Lukwago yaliwo, mukolo gwali gw'amaanyi. Era awo Kyagulanyi we yagambira nti ayagala olunaku lukye akomewo ng'akaddiye, ng'abali mu bukulembeze bwa NUP mu biseera ebyo bakuumye ebintu eby'omuwendo ng'ebyo nga weebiri era nga bitambula bulungi nnyo. Anyway, mpitiddewo buyitizi okujjukiza Mukosi Arnold, munnamawulire owa omukutu ogumanyiddwa nga Digital Alternative, eyawambibwa olunaku olwaleero asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi. Emisango oba omusango gumuteereddwako gwe gw'okwogera amawulire amafu ku mukyala w'omukulembeze w'eggwanga n'amubika nti yali afudde. Tugenda beera nga tubitunuulira mu ngeri emu. Kooti eyisizza ekiragiro kye bayita habeas corpus, kiyita ng'omuntu abuziddwawo era ng'abuze essaawa eziragirwa mu mateeka. Balagidde aleetebwe nga mulamu oba nga mufu. Mukyala wa PA wa Robert Kyagulanyi Ssentamu, Don Sharif. Tugenda beera nga nawo tutuukawo, so ng'ate minisita wuuno Judith Nabakooba asimattuse akabenje Dekabusa. Nabyo tugenda beera nga tubitunuulira. Babodegaadi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abamuweebwa Electoral Commission ababadde baasibibwa bayimbuddwa. Tukitegeddeko nti bano bayimbuddwa, wabula ate nga eyaliko omukesi, eyaliko omukozi wa gavumenti mu by'okwerinda Charles Romushana avuddeyo n'anenya Robert Kyagulanyi Ssentamu nesse kunenya yenna, n'agamba nti owange kye wakola okugamba nti waliwo abasirikale abaakuyamba wakola kibi nnyo. Amunenyeza okubeera nga buli kyakola akikola akiraga balabe be nti kino kye yakola kiviiriddeko ab'ebyokwerinda bangi okwesanga mu bizibu. N'endowooza teyayogera mannya. Kakati bo baategeera ani eyamuyamba. Era waliwo ebirala ebyewuunyisa bye tugenda okutunuulizaako mu mboozi eno, togisubwa. Jeno Damulira agamba teriiyo muntu ali waggulu w'amateeka.
n'oyo alowooza nti ali waggulu w'amateeka gajja mmukwatako. Just kadde budde tugenda beera nga tubituukako. Male Mabirizi olunaku olwali aleeteddwa mu kkooti. Ffenna tumanyi nti oba oli awo abadde ayinza okufuna bail wabula tekisobose. Ate avunaanyizibwa ku biweerezebwa ku mpewo oba okuluŋŋamya emikutu. Omukulu amanyiddwa nga Nnyombi Thembo owa UCC avuddeyo n'agamba nti wadde Parliament eyina amateeka oba obuwaayiro bwe yajje mu tteeka lya Computer Misuse Act, mwe abakozesa emitimbagano temweyibaala, kubanga era bajja kusobola obbakwata. Tugenda beera ng'ensonga ezo tuzitunuulira. Agambibwa okubeera omukulembeze w'akabinja aka Allied Democratic ADF Jamiru Mukulu leero aleeteddwa mu kkooti, wabula abamu ku abo baavunaanwa nabo ababiri ekyuma kibawandudde, ababiri kkooti ebayimbudde baddeyo balye butaala. Beebaani? Tugenda beera nga nabo tubatunuulira. So ng'ate omwami wa myaka 47 afiiriddewo. Kiki ekimusse? Tugenda beera nga tubitegeera. Nzikiriza mukwano gwange nkolemu bwe nti katono nnyo, then nzije tutandike ebigambo. DPTV Uganda, Dawn People Television. Festival kabanje kakume olwamala n'abula ali mu America kati nga nze nziramu ebyo by'ekisiru. Nze siddamu ebya kisiru. Siddamu ebya kisiru. You just know anytime I'm crossing to a new party officially nkyakirowooza I'm about to cross. You the man said the protest vote. No, nobody protested. After the election, the man is in America enjoying with the baby. No, so what is that? Here in Uganda, it seems here in Uganda we have a fake opposition. These people are not real. They are just playing on people's minds. That is it. Omanyi abantu bwe baalaba omusajja oyo, yani yensereko, abamu baayagala okuzza ekifaananyi ky'omugenzi Sseggirinya. Naye ate Sseggirinya teyabeerako mujega kutuuka ku lino ssa. Muhammad Sseggirinya teyabeerako mu buyabuya wa bigambo kutuuka ate ku ono. Nti Sseggirinya yali mu FDC, bw'ava mu FDC n'ayingira NUP. Naye tewawulirako Sseggirinya ng'akasukira abakulu mu FDC enkonyogo. Ne kati ono mbaanirizaako bassebo ne bannyabo, buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mutwegasseko nate mu kaseera kano kennyini. Njagala kusaba vidiyo ogimpeere like eyakatwegattako mukwano gwange nga gwe mulundi gwo gw'osoose okubeera ng'olaba omukutu guno, genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Bannange kya muwendo nnyo okubeera nga mutambula naffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tutambula ne Sheikh Ashraf, omusomi era omulombi wa dduwa. Munoonyeeko gwe ayina ebizibu eby'enjawulo asobole okubeera ng'akuyamba. Ku nnamba y'essimu eri ku screen esembe 711, munoonyeeko muganda wange akutaase mu ebyo ebikutaataaganya. Mu ngeri emu tutambula ne bannaffe abandiga Construction Solutions. Bano nno bakugamba nti bakabejja, bakafulu mu kuzimba amayumba n'okuddaabiriza ago gw'olaba nga gatakyasaana. Basangibwa wano e Lweza okuliraana Nikani Resort Hotel era nga bali ku Entebbe Road awo. Banoonyeeko ku nnamba yaabwe gy'olengera ku screen awo wennyini. Away from that side, nzikiriza tugende butereevu nnyo eri amawulire agatambula era agagenda mu maaso n'okubeera nga gatambula wano na wali ku mutimbagano wano mu ggwanga lyattu Uganda.
tugenda kutandika ne munnamawulire Mukose Arnold ono nga yabuzibwawo gye buvuddeko era nga tewali amanyi nsonga ki emubuzisizaawo. Ne tuddamu ne tufuna ate ne munne era bwe bakola ku mukutu gumu nga bagamba baalabyeko drone nga eringa eyesoloosa mu maka ge, wabula y'ono Mukose Arnold. Tusobodde okutegeera kiki kye bavunaanye Mukose Arnold. Olunaku olwaleero aleeteddwa mu kkooti. Bw'aleeteddwa mu kkooti asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ya LDC e Makerere era omulamuzi n'amusomera omusango gw'okubungeesa olugambo. Okubungeesa olugambo lwatalinaako mutwe n'amagulu. Ono avunaaniddwa ogw'okubika mukyala w'omukulembeze w'eggwanga era minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Honorable Janet Kataha Museveni. Kigambibwa nti Mukose ono yasinziira ku mikutu egy'enjawulo n'agenda mu maaso n'okubeera ng'abika mukyala w'omukulembeze w'eggwanga. N'agamba nti ono lwayabudde dda, ono ye yavuunikiddwa. Kale nno Mukose ono olwaleero tuweeko katambi, that is bwe tubaamu ne ku ddoboozi katini nnyo. Kale byebyo balaye okulabula si kirungi. Omanyi tulina okukkiriza gano ge mazima nti oyinza okubeera either nga tokkaanya na muntu, oyinza okubeera nga akoze okusalawo kw'otayagala, naye kirungi n'obika omuntu akakasiddwa nti kituufu ono akoze eki, agenze. Naye bagamba mbu omusango gwa kusaasaanya olugambo olutaliiko mutwe n'amagulu. Waliwo wano akatambi, katuzannyireko akatambi kaawo. Twakazannyako wano naye kekiri nti gwe musango ogumuvunaaniddwa. Osobola owulira ne kano akatambi ng'asalamuko ku mugambo ku Kyagulanyi awo. Agamba oyo gavumenti yamuwa biliyoni ndowooza 10 agende yeewummulire. Simanyi oba okalina tukafune. Kyagulanyi ajjukira mu kalulu ka 2006 Besigye bali bamu obuwumbi 3 afulume eggwanga akomye nga Museveni amaze okulayira. Besigye n'agaana bwe ne bamuwadde obuwumbi 10 yalabenga ofa kuba ye kyamuleta mu politics si kukyusa ggwanga. Kyamuleta politics waliwo ssente z'obwereere era azifunye nti buli olunaku olwaleero nti Bobi Wine wamala obulamu bwonna nga takoze tatadde mu kalulu konna mu politics amutaddemu ssente, tamutaddemu nga Besigye yatekangamu ssente. Ye abadde ayingiza buyingiza diaspora, simanyi baani simanyi zino za iPod, ye nga ayingiza buyingiza tafulumya. Kyagulanyi bw'otunda Mission 2021 gye bagamba nga bajja mu kalulu yali yakukuba opposition eve radical yali defiant efulume yasochola byagamba fe tuzze rabada style era bano babadde bazannya nga babweweta buweewesi President Museveni naye fe tuzze nankuba mpya era bajja ne bakuba Besigye n'amugjawo ne kuseri mulunga ku radio kumukubirayo bantu be bamu ne bajja okulabisa kati otwogera balabisa azigadde. Kale ye mwana mulenzi Mukose Arnold. Ekisooka tetukkiririza mu nsonga za kuwamba buwambi muntu
Omuntu wembanga mumwagala mujje mumusamoninge oba wemba mumunonye mu makuba amatuufu buli muntu amanye wawaali wawaatwaliddwa kyanguyize ab'eŋŋanda okutrackinga n'okumanya we bagenda okusanga omuntu waabwe. Ndowooza kyekyo. Kakati waliwo emboozi gye tukoze, ndowooza ebadde ku Bobi Wine n'etteeka eppya erijja. Emboozi eno bwe tugikoze ebaddeko tayita efaanana bw'eti. Njagala tusooke tugifune, then oba oli awo omanye Munnayuganda ki ekyenjagala okwogerako. Ebaddeko tayito ng'egamba nti breaking news, H.E. Bobi Wine awedde, NUP byonoonese, President Kyagulanyi akwatibwa essaawa yonna. Nsanze abantu abaŋŋamba nti headline nti ddala guno gwe mutwe ogusaana. Mikwano gyange, njagala just babuuzayo kibuuzo. Tulina okubeera ab'amazima. Oyinza okubeera nga toyagadde tayita eriko, naye ate tekijjawo kuba nti kituufu. Etteeka erijja vidiyo kubaddeko thaabu ng'efaanana bw'etyo. Tulina okusooka tukkiriza ebintu ebimu, oba obyagala oba tobyagala, nti etteeka erijja lino etteeka terigenda sirisa kibiina kirala, bagenda kusirisa NUP. Tolowooza nti ebizibu bizze kugwira kibiina kirala, bizze kugwira NUP. Gwe tunula olabe abaana abali mu makomera balina emisango. Tunuulira ebintu bya Muwanga Kivumbi, then baleese etteeka. Gwe oyinza odditunuulira butunuulizi nga toli wadde kulowooza. Nabagamba ensonga ya Muwanga Kivumbi yali esobola okuggazaawo ebitebe bya NUP mu ggwanga. Gwe ekyo tekikweraliikiriza muli? Oba nakyo oyagala tukiwandiikeko nga tusiisiriza? Kakati lino etteeka erijja, bassebo ne bannyabo basobola okuggala ebitebe bya NUP. Kubanga eno ye agenda, eno y'ensonga. Gwe nga ddi lwali owulidde nga bamma ebibiina by'ebyobufuzi ssente mu ggwanga? Neggwe buli organization eyitamu ssente bagiggadde. Buli organization eyitamu ssente bagiggadde. Baleese etteeka. Singa etteeka lino liyita mu Parliament ne liyisibwa, tujja kudda wano munyumye. So, bwe tujja ne tuwandiika, tetuwandiika kuba kyamuukirizo, oba tetuwandiika wabula tuwandiika okusinziira ku situation eriwo. Kati headline eno sigisangamu buzibu okusinziira ku bantu ba NUP kye bayinza okwolekera essaawa yonna. Bino abantu be batalina kweraliikiriza be ba Common Man's Party, simanya DP, simanya PFF, because si be balina omupiira. Leero NUP erina omupiira, alina okweraliikirira ye NUP. Eryo etteeka terikuwa kuseka. Gwe bw'obanga oli eyo litunuulira mu ngeri ya kusekereza, bakama abo gwe b'oyagala batwale obuyinza be bamanyi kye bawulira nga lino etteeka lizze. Olwedde bakyatobana kye bayita ssente za iPod ziveeyo.
ekibiina kisobola okuba nga kitambuza emirimu, gwe nkuwandiikira n'ogamba headline anyway tuveeyo. Bwe tuba nga tuvuddeyo, olunaku olwaleero kkooti eyisizza ekiragiro kya habeas corpus aleetebwe nga mufu oba nga mulamu. Ani? Mukyala wa Najja Nassif, Don Sharif, PA oba personal assistant wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abuze. Leero tugenze mu nnaku, ndoza tugenda mu nnaku nga 21. Nga teri wa family amanyi gyali, teri wa Luganda, teri muntu amanyi waali, nenga yatwalibwa. Okusinziira ku David Lewis Rubongoya, basobodde okubeera nga bawaliriza kkooti neeyisa ekiragiro kyaleetebwa oba mufu oba mulamu. Naye habeas corpus mawanga agayina democracy, ekiwandiiko kino olwandifulumye gavumenti yandibadde ekwatirawo omuntu ono n'emuggyayo oba mufu oba mulamu. Naye habeas corpus mu Uganda tekyakola. Bwe bagiyisa ku Zedriga yakola, bwe bagiyisa ku Jore Katumushaba yakola, bwe bagiyisa ku mugumi oli owa FDC yali alabiseeko. Katusabe step naye eteekingiddwa, tulabe ng'asobola okukola ki? Okukomezebwawo adde akole emirimu gye mpola mpola, gitambule bukwakku. Ko singa baba baagala mwami bandifunye omwami ne si mukyala atalina mu byabufuzi. Tuveeyo tugende ewa Judith Nabakooba nga bw'omulengera. Judith Nabakooba olunaku olwaleero yagudde ku kabenje Dekabusa oba accident gye yafunye nga bwe yabadde ava MPG, gye yabadde agenza okubeera nga agaba ebyapa eby'ettaka sayidi zeeyo. Judith Nabakooba minisita mulamba era nga wa byattaka, minisita wa byattaka, yabadde ava MPG eyo, kugenda maaso n'okubeera nga yabadde ava MPG Rwampara ku mukolo omutongole ogw'okukwasa abantu ebyapa byabwe. So yasimattuse okufiira mu kabenje kano, yasimattuse enkwegezi kyamukubira enduulu, Mungu akyamuwadde ekisa. Byebyo ebiva ewa minisita Judith Nabakooba, minisita w'ebyettaka. Awe from that side nzikiriza tugende eri abakuumi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abamuweebwa Electoral Commission nga tugenda mu kalulu akawedde aka 2026 akakubibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January, era tugenda okuvaayo ennaku z'omwezi 16 Kyagulanyi Ssentamu n'afuluma mu maka ge yeemulula ku b'ebyokwerinda bw'atyo n'amalamu omusubi. Bagenda okuddamu okumunoonya nga yali alabiseeko nga talabikangako. Kale nno twakitegeerako nti abakuumi be baakwatibwa abamuweebwa Electoral Commission, era n'obutambi ne tubulaba nga bakyala baabwe bakaaba amaziga era nga babuuza bazza gwaki, baakola musango ki, ani eyabadeploying okugenda ewa Kyagulanyi. Ebibuuzo byaliwo bingi, naye tukitegeera nti baasimbibwako mu kkooti mbu ey'ekimpatiira ne bagobebwa mu poliisi. Abaasooka abalala 2 ne basigalayo nga basibiddwa. Wabula amawulire ge tufunye olunaku olwaleero, omwami oyo ne munne omulala nti bayimbuddwa oba bateereddwa.
So omwami oyo ayimbuddwa oba bateereddwa oye mukyala we. Ogenda kusooka tuwe ku mboozi eyo katono then today. Yesula Sizoomu omu ku bakuumi abaaweebwa ogw'okukuuma yali yeesimbewo mu kuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga Robert Kyagulanyi mu kiseera eky'okuwenja akalulu. Okufaanana ati yali akamala okukubwa akakebe ka tiyaggaasi akaamwatikira ku luba bwe yali akuuma Kyagulanyi. Bino byaliwo mu January wa 2026 nga Kyagulanyi awenja akalulu mu bitundu by'e Mukono ng'ebula ennaku ezibalibwa ku ngalo okutuuka ku lunaku lw'okulonda omukulembeze w'eggwanga olwaliwo nga 15 January. Mu campaigns batuuka okutuuka okulonda nga taliwo ng'ali mu ddwaliro Apoocha Nabiwundu gye baamulongooseza bamukuba kanisita. Abasawo abatambuliranga mu ambulensi y'ekibiina ki Nuupu be baamukolako mu bwangu okutaakiriza embeera. Eyali katono nnyo etwala obulamu bwe n'alongoosebwa. Ye yayamba kubanga ye first aid yaliwo nti be baamuliko nga baakuuma nga ye option eriwo ne bamuyamba ne bamuwa first aid okuva mu Nuupu. Nti okuva olwo embeera ya Sula Sizoomu yali temusobozesa kugenda mu maaso n'ogw'okukuuma Kyagulanyi, bw'atyo n'atandika okunoonya obujjanjabi. Okusinziira ku mukyala w'atayagadde kumwanika, bayategeeza ku bakulu abatwala poliisi ku buzibu bw'afunidde ku mulimu naye teyayambibwa. N'aweereza empapula poliisi n'agiwandiikira esobole okufuna obujjanjabi bw'atasobola kufuna, naye ne bamulaba. Tibba yali alikaanyiga biwundu n'afuna akasimu okuva mu bakulu abamutwala. Ne bamukubira ne babagamba babeetaaga, baali basanyufu nnyo nga bamanyi ndowooza bagenda basasula ku ssente. Kyokka kyambuukako bba bwe yakwatibwa wamu n'abasirikale abalala abaakuuma Kyagulanyi. Bye baali beetaaga ng'engoye za yunifoomu bazitwala, ne bamuteekako empingu okumuswaza ng'omuntu eyabbye. Ne bamuswaza ne bamuteekako empingu ne bagenda gy'asula ne bacekinga buli kimu ne batwala bye baali baagala. Okuva olunaku lwe baamukwata nga tali bulungi. Embeera gye tulimu ewaka abaana siba tebali mu mbeera nnungi, nange kennyini embeera gye ndimu si nnungi, ate naye kennyini embeera gy'alimu si nnungi n'akamu, si embeera eyeegombesa, naye nga kiki ekigenda mu maaso. Newankubadde abamu baagobwa mu poliisi, omukyala ono agamba bano omusirikale omulala bakyakuumirwa mu nkomyo. Kube basigaza omwami wange bamuyita Sizoomusula n'omulala bamuyita Afande Kigenyi Joshua be bakyasigaza. Buli kadde babajjako statement tetumanyi kigenda maaso. Abamu bali wabweru gye baviira nga bagenda mu kkooti. Lwaki abasirikale ababiri babasigaza? Ekimweraliikiriza kwe kuba nti bba yakwatibwa tannawona biwundu bya kakebe ka tiyaggaasi. Ate nga ne kube basigaza omwami wange okutuuka okulonda yali mulwadde ate nga tafunye bujjanjabi. Ali mu kwebuuza ani avunaana bba ku gwe yali akuuma n'abaamusindika okukuuma. President Kyagulanyi owa Nuupu aveeyo atunnyonnyole wabanga yabateekako emisango nti oba balina kye batuusaawo, aveeyo atangaaza ensi ku kiki ekigenda mu maaso, oba balina kyonna kyonna ekintu kye baakola batubuulire okusinga okubakuumira mu kifo ekimu. Kubanga si be beeronda okugenda okukuuma omukulembeze wa Nuupu, si be beeronda. Omukyalo ono oluvannyuma yamanya gye bakuumira bba, gy'agamba nti abadde agendayo okumulaba ne munne wabula nga tebali mu mbeera nnungi. Nagenzeyo okumulaba, ekiwundu munda tekinnaba kuwona bulungi, embeera gye balimu si nnungi, okulya si kulungi, kale kwegamba tuli beeraliikirivu. Era ono mu kukyalira abasibe alina be yeebuuzaako bamunnyonnyola ebyakwasa bba n'abalala ne babaako bye baamugamba. Nangamba abantu twabasindika kukola ne beekyusa ndowooza ne babeera ku sayidi ya Kyagulanyi, omusirikale omu kye yaŋŋamba. Omukyala agamba singa bba yali yasasulwa ensimbi ze baakolera osanga yandisobodde okubeezaawo abaana baabwe abana bonna abasoma. Tebabawadde yadde n'ekikumi n'ekimu nga tebatunoonyezaako kutubuuza nti nno munnange muliwo mu mbeera ki, wabula baakwata bukwasi ne batwala ate nga bakimanyi tebabasasula ssente. Kati ffe basuubira ssente tuzijjawa? Abaana tebasoma, balandiroodi baagala tufulumya mayumba,
buli kimu kyonna okuva ku kyokulya tewali tetuyambiddwa. Yeebuuza lwaki baakwatako bankambi emu mu bakuumi bonna abaaweebwa abeesimbeewo ab'enjawulo. Wabanga bonna bayita abaakola mu kulonda security yonna eyakola ku bakulembeze aba President Museveni n'aba Kyagulanyi, badde lwaki baakwatako ba Kyagulanyi bokka? Baakola ki? Twagala Kyagulanyi aveeyo atutangaze. Omwogezi wa poliisi omukulu Kituuma Lusoke tali mu ggwanga. Bwe tugezezzaako okutuukirira abamyuka be batubuulidde nti tebalina kye bayinza kutugamba ku nsonga zino era tulinde mukama waabwe lwanadda gwe tuba tubisoya. No. Kale ye emboozi eyakolebwa ne in fact era neebuuzaako nembuuza nti kati abamyuka b'omwogezi bwe babanga tebasobola kunnyonnyola ng'omwogezi taliiwo kati bakola ki mu ekyo ekifo? To be honest, bakola ki? Omulimu mbu bamyuka. Omuntu wabanga akumyuka kitegeeza bw'oba toliiwo oba bw'obeera ng'oli bize osobola okusenga omumyuka gy'ali. Ne ssebo bano tekisoboka. Tegeeza tebalinayo mugaso. Si kyo? Nga tuddamu nti kyekyo. Away from that side, nzikiriza nsooke nkutegeeze nti olunaku olwaleero ekibiina ki NUP nga bakulembeddwamu acting president Dr. Rina Zedriga Walu batuuzizza meeting ey'okubeera nga bapulaninga ku kiki ekiddako na kiki bagenda okuzzaako ng'ekibiina. Meeting bw'ogirengera ebaddemu ayogerera ekibiina ate nga yakulira oludda oluwabula gavumenti, mubaddemu ssaabawandiisi w'ekibiina David Lewis Rubongoya, mubaddemu amyuka Robert Kyagulanyi Ssentamu bitundu ebya Western eyo mu ngeri emu ne yani Animisa Kabanda, Aisha Kabanda, simanyi ajidde mu capacity ki y'omu ku bakulembeze kye simanyi akiikiridde Muwanga Kivumbi oba tufuneko ku maloboozi katono. Gwawo olunaku olwaleero top leadership y'ekibiina kya National Unity Platform nga bakulembeddwamu acting president Madam Rina Zedriga n'abamu ku bakulembeze basinkanyeeko ate ne babako high profile meeting gye bakoze ku headquarters zaffe eza National Unity Platform wali ku Makerere Kavule okubaako ensonga na kiki kye bafumba. Bingi bikyagendera ddala mu maaso. President olunaku lwa yesterday yayogeddeko ne NUP Kenyan chapter awali abali mu Kenya, yayogeddeko nabo virtually ate nga akakiiko akakwasaganyizza ensonga za wabweru w'eggwanga era ne international relations wali mu America nako kavudde ne kapostinga nti bafunayo engagements ng'omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne First Lady Mama Baby Itungo ne babaako bye boogera era nga ekivaayo tusuubira nti kiri positive okuyamba eri munansi nze naawe. Okay, kale yenteekateeka egenda mu maaso wali ku kitebe kya NUP ekisangibwa Makerere Kavule ssebo oba nnyabo. Katweyongereyo tuvudde mu mboozi y'abakuumi, then waliwo omukulu amanyiddwa nga Charles Rwamushana. Charles Rwamushana, I'm very sure buli omu ku mmwe mumumanyi, mumulabyeko ku panels ez'enjawulo, y'omu ku ba analyst ababeera ku mikutu egy'enjawulo nga wendowooza zaabwe ku by'obufuzi era ng'ono former State House security operative avuddeyo n'anenya Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ensonga emunenyesa bwe butakuuma byama. Agamba nti Kyagulanyi takuuma byama, takuumira ddala byama yadde n'akatono. Buli kimu ekikyakyogera mu public era agamba nti Bobi Wine okuvaayo n'agamba nti waliwo ab'ebyokwerinda abamuyamba mu kiseera we yabeerera no mu Uganda
abamuyamba okufuluma agamba nti kino kyabadde kikyamu nnyo oba kyali kikyamu okukyogera. Agamba nti ya exposinga his contacts. Abantu baabo ab'ensonga bakwatagana nabo mu security. Romshan agamba ono Kyagulanyi yaba exposinga eri bakama baabwe. Ne tusooke tupozingireko awo. Yaba exposinga. Ne ya mentioning erinnya? No. Kati govaayo otya n'ogamba nti yaba exposinga. Singa tubadde n'abasirikale babiri mu ggwanga ogamba nti boy bw'abanga nze teyaŋŋambye kitegeeza yagambye ggwe. Naye abasirikale abangi bwe batyo gwe bovaayo n'ogamba nti oli yeebaza ebitongole by'okwerinda abasirikale abalungi n'ogamba nti yakola ensobi ya exposinga contacts ze, then awo oba olimba. Kubanga sisuubira nti osobola otuwaayo erinnya limu eryayamba Kyagulanyi okufuluma. Kizibumu. N'ayongera n'agamba nti bano yaba exposing eri bakama baabwe. Era ng'agamba nti kati mukadde kano bano bali mu buzibu. Okusinziira ku mawulire ag'omunda gagamba mbu General Muhoozi Kainerugaba munyiivu ebitagambika. Munyiivu ebitagambika ku ngeri agamba nti ku ngeri ebitongole by'okwerinda gye byalemererwa okuinvestigatinga n'okuzuula wa Kyagulanyi we yali n'okutuukira ddala we yabasimattukako okuva e Magere. Omukulu munyiivu okuva mu maka ge Magere, era n'agattako nti n'okutuuka okufuluma eggwanga n'agenda mu America. Abakulu bakyebuuza kino yakikola atya? Abakulu bakyebuuza kino yakikola atya? Era mu kasirise mpola mpola bagenda mu maaso n'okubeera nga babaako abasirikale be bakwata bababuuze kajojijoji w'ebibuuzo. Era gye buvuddeko abakulu baavaayo ne bagamba nti balina best intelligence mu ggwanga. Ne best intelligence omusajja yagikubamu ebituli n'agiyuzaayuza yonna. Okusinziira ku gwe tuggyeko information n'agamba nti General Muhoozi yagambibwa mbu Bobi Wine yatoloka okuva mu maka ge e Magere nga aba military yali ayambadde byambalo by'abasirikale oba ebya military. Bobi Wine agenda okufuluma yafulumira mu ngoye za military. To make matter worse, kigambibwa nti n'emmotoka eyamufulumya yali ya security. Kitegeeza bw'aba yayambala ngoye za military n'abaamufulumya baali ba military. N'emmotoka mwe yafulumira yali ya military. Nti ne road blocks ezaali ziteekebwa ku makubo emmotoka eno baali tebasobola giyimiriza, so nga ate ne bwe bandigiyimirizza kyali kizibu okukizuula nti Kyagulanyi yali mu mmotoka eno kubanga yatuula mabega. Era ku road block yayitangawo nga bamusaliyutingira nako. Jamba afande nga bamusaliyutingira nako naye nga tebamanyi nti gwe banoonya yanekanekanye mu ngoye eza military. Kakati bagamba nti abaali kukuba bo balowoozanga nti ono boosi waabwe, kumbe wa okuva we yafuluma eggwanga abakulu baatandika okubeera nga ebintu babiteekamu ekibeera. Era nga General Muhoozi obusungu bwatuukira ddala ku ggumba. Muno mwe mujjidde n'okugoba Brigadier Abudu Lugumayo. Era ng'ono akola nga Deputy Chief of Defence Intelligence and Security. Ono baamukutte ku nkoona ne bamugamba ssebo omwami oyo gw'olengera ku screen
bamukute ku nkoona ne bamugamba intelligence yo teri intelligent, yita wano yitawo. Kakati ge gamawulire agava saidi zeeyo. Mu ngeri emu bwe tuba nga tuvuddeyo, General Damulira agamba nti tewali ali waggulu w'amateeka. General Damulira agamba tewali ali waggulu w'amateeka. Ojja tuwaako katambi ka General Damulira, then tweyongereyo. Person in this country is above the law. No person in this country is above the law. So those people that you're talking about, and we've seen others before that were probably doing the same things, but they are not. They are in prison. you know some of them that used to drive around with numberless vehicles, with the escorts illegally acquired from different people. But the law caught up with them and we took them to prison. So it's a matter of time. We are looking into those issues, and as soon as we get the facts right, whoever is involved in a crime will be brought to book. This is a country of laws, and we cannot tolerate that kind of impunity. No person in this country is above the law. No person in this country is above the law. So those people that you are talking about, and we've seen others before that were. Ye mukulu amanyidwa nga General Christopher Damulira ng'agenda maaso n'okubeera ng'akutegeeza. Katumuwummuze tweyongereyo tugende mu kkooti eri munnamateeka Male Mabirizi. Era ng'ono Male Mabirizi eyamuyimirira mu nsonga zino ye Ssaabalamuzi omuggya. Ssaabalamuzi omuggya yagamba nti ono yamutyoboola n'amuyisaamu amaaso. Olunaku olwaleero aleeteddwa mu kkooti bambi musajja wattu, wabula okumuleeta mu kkooti tekivuddemu birungi. Era addiziddwayo looya Male Mabirizi. Mbadde ngezaako okutunula munnamateeka Mabirizi, gavumenti emuggyeeko emisango gya computer misuse ng'abadde avunaanibwa omusango gw'okusaasaanya obubaka obw'obulimba obw'obulabe wamu n'okusiga obukyayi, ne bamuggulako emisango emirala. Kakati egya computer misuse gimuggiddwako, era nga bagamba mbu ono yasiga obukyayi n'obubaka obwali obw'obulabe okamala. Wabula Mabirizi agguddwako emisango emiggya okuli ogw'okufulumya amawulire agatalina layisinsi ekola mulimo guno, wamu n'okuwandiika amawulire ag'obulimba ku Ssaabalamuzi Flavian Zaije. Mabirizi agaanye okubaako ky'ayogera ku misango gino egimuteereddwako oba egimugguddwako, emisango emiggya egimuteereddwako. N'asaba omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Rita Nawumbe Kidasa okuva mu musango gwe. Male Mabirizi agambye ono aguveemu. Addiziddwayo kwa limanda okutuusa nga April 15 2026. So byebyo ebigenda maaso eri looya Male Mabirizi. Bwe tuvaayo ewa Male Mabirizi byebyo, tugendeko eri Oweekitiibwa Nnyombi Thembo avuddeyo era ku nsonga y'etteeka lya Computer Misuse Act. N'agamba atya akulira ekitongole ekiruŋŋamya eby'empuliziganya gw'olengera ku sikwini y'omunda wano mu ggwanga, Nnyombi Thembo agamba nti newankubadde nga kkooti etaputa ssemateeka erina
obutundu bwe yamenyeewo nga tebukyakola ku tteeka lino ery'okukozesa obubi kompyuta n'emitimbagano mu ggwanga lyaffe Uganda. Oweekitiibwa Nnyombi Themba agamba nti bannayuganda tebategeeza nti wakyaliwo amateeka, tubategeeza nti wakyaliwo amateeka amalala mangi agayinza okukozesebwa okulaba nga emitimbagano gikozesebwa bulungi ng'etteeka lya UCC Act eryateekebwawo ekitongole kino ekya UCC. Amateeka agakwata ku by'abaana, etteeka ku kugoberera ebintu ebitali bituufu ebiteekebwa ku mitimbagano, cyber erimanyiddwa nga cyber talking, etteeka ku kubuzaabuza n'okulyazaamaanya obukozesebwa mu kuba abantu ku mikutu. Gano amateeka ago gakyaliwo era gali mu nkola. Gali mu nkola. Njagala okubategeeza nti ffe abaluŋŋamya eby'emitimbagano amateeka gakyaliwo mangi nnyo. So byebyo abadde akugamba nti teweeyibaala, teweeyibaala, amateeka weegali. Oyinza osanyukira Computer Misuse Act naye bakumenyedde amateeka agaliwo agasobola okuyitibwamu okubeera nga bakukwata. Kale Oweekitiibwa Nnyombi Thembo bw'atyo ng'agenda mu maaso n'okuluŋŋamya eggwanga nga bw'aluŋŋamya ku by'amawulire. Yes, nga bw'aluŋŋamya ku nsonga z'amawulire Oweekitiibwa Nnyombi Thembo. Naye bannaaye ebintu bino nabyo si byangu. Aka YouTube bannaaye tuveeyo katugendeko eri Jamiru Mukulu. Jamiru Mukulu olwaleero aleeteddwa mu kkooti. Ffenna tumanyi nti Jamiru Mukulu ye yakulira oba yagambibwa okubeera ng'akulira akabinja oba yali akulira akabinja ka ADF, Allied Democratic Forces ndowooza. Aleeteddwa mu kkooti olunaku olwaleero. Sisobodde kubeera nga ntegeera ebyaddala ki ekivudde mu kkooti eyo, naye kye nsobodde okutegeerako be bantu babiri baabadde avunaanwa nabo emisango gy'obutujju. Awo b'olengera bano kkooti ebayimbudde n'ebagamba muyiteewo mugende mulye butaala, teri akyabakuba ku mukono. Naye ate Jamiru Mukulu ye basazeewo bagira bamusigaza. Kkooti eyimbudde abantu babiri ababadde bavunaanibwa ne Jamiru Mukulu ku misango gy'obutujju, okwagala okuggyako gavumenti n'emisango emirala. Abayimbuddwa ye Daniel Wanyama ne Robert Wandera, nga kino kiddiridde woofiisi ya Ssaabawaabi wa gavumenti okubaggyako emisango. Gavumenti woofiisi ya Ssaabawaabi ebaggyeko emisango bagende waka balye butaala. So fa byebyo bye twafunyeeko ebigenze mu maaso mu musango ogwo ogwa Jamiru Mukulu. Bwe tuba nga tuvuddeyo nja kukusaba era onzikirize tugende
eri musajja mukulu ku myaka 47 nga abadde amanyiddwa nga Lawrence Niwabiine afudde. Niwabiine avudde waggulu ku rooftop eya Lujayo Tea Factory bw'abadde ku mulimo mu Mishinga Cell, Lujayo Sub-County mu Kanungu District. Omukulu abadde ku mirimo gye, ebintu ne bitambula bulala nnyo. Okusinziira ku bisookerwako biraga nti Niwabiine abadde cleaner ku factory eno era abadde alongoosa waggulu ku roof. N'alinnya awantu ewali ruuzi, ku mabaati agali ruuzi oba agatali manywevu, ekiddiridde kuyitamu era ne yeerindiggula ku ttaka n'akubawo omutwe ogukoseddwa ebyensusso ekitamusobozeseza kubeera ng'awona. Poliisi egguddewo okunoonyereza okwongera okumanya n'okuzuula biki oboolyawo ebimuviiriddeko okubeera nga afuna embeera eno. Bivudde mu disitulikiti ey'e Kanungu sayidi zeeyo, ku sub-county emanyiddwa nga Lujeyo. So byebyo tetugenda beera nga tusukkako wano okuggyako okwebaza nti obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde okutuuka wano we tugenze mu maaso n'okubeera nga program tugikubira oluku mu mutwe. Njagala kubeebaza mwenna, timwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mutwegeka amaaso. Nze Sajjime mbadde ne Morgan Kulenzi era yabadde ku mapeesa. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera ebimusinga okubeera nga mwagala, mubeere bulungi era mweraba.